Olupapula lwa bukeddde ku ssande lwatuuse edda katale nga lukyusiddwa mu ndabika ne lwongerwamu ebirungo n'ebinnonnoggo by'otasaanye kusubwa. Michael Mukasa Ssebbowa, omukungaanya w'olupapula lwa bukeddde, agamba nti olupapula luno lwongedde okuteekebwateekebwa obulungi okukuyamba okuyita mu wiikendi. Luwa akaseera omuntu okwefumiitiriza ate nga lusanyusa omuntu waffe ku maaso n'ebirulimu. Ku ndabika mujja kulaba nga langi zivuddeyo bulungi nnyo. Nanje nungi nnyo ku maaso ezikakkanya obwongo bw'omuntu ayise mu wiiki ennamba ng'atabankana, ate era ne mubiri mu ojja kusanga nga tutuusizaamu ku ngeri gye tubikuwaamu. Omukoogo ogw'eddagala lyaffe nagwo gwongeddwamu ebirungo era ng'olupapula lwo luno oluganzi lusigadde ku siringi si lukumi lwokka. Eddagala lyaffe tuligezezza ne tuba nga tukuweera ddala eddagala mu bujjuvu. Tugamba nti tukuwadde kamunye. Tugamba nti tukuwadde kampuni asobola okujjanjaba endwadde 10 endwadde ezo tuzikuwa, era abakugu baffe abakozi okunoonyereza tetukomye ku jajjooli eyazaala muzzukulu we n'ambuulira kino kyekiwulira kino kino, wabula tugasseemu n'abakugu okuva mu bitongole eby'enjawulo. Mugenda kufulumirangamu emiko egikwata ku buwangwa n'ennono era ng'akusabye kunusu lukumi lwokka omwekwate. Mugawandiika ebbaluwa oba ekiwandiiko oba asome ky'asoma ddala kyekyo kyekitegeeza. Abantu baffe bangi olulimi baluwandiika bubi, osanga ebintu ebiwandiikiddwa ayagala kutegeeza kirala kakana olumu na n'okulemulaawe mudde naye nga kireese obuzibu obwo lwakwata tebyaludimu. Ebyobuwangwa tutandise ne Ssaabasajja yennyini, tukuleetedde enkola y'okukongoja Ssaabasajja nga yatandika emyaka miitirivu emabega eyo era ekyagenda mu maaso, era ab'embogo obaga nti bo tebasobola kukisuula mu ggulika. David Tamale yakusakidde kulire lino.